Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Obukoba Kyaggwe akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero, kansuubire nti munnange oli bulungi. Kankulage amakulu g'amannya n'ebigakwatako era n'ebika mwe gava, naawe ofeeyo okuzuula amakulu agali mu linnya lyo. Erinnya Nabisere, erinnya lino lya bawala nga liva mu bubbo obuyitibwa obusere, nga buba bubbo obutoneetono obulungi nga bwaleeterwangamu emmwanyi mu lubiri, nga buno bulukibwa ba mutima. Abange, ebyo nno osiibisuseeko awo, wabula munzikirize nzire Ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.